ku bantu mwenera ddyo okujjako abakiiko ensingo okubazimba nesiba mumwaka matidde ekyo ekintu kyava wa mukama ngaakola ntya nze namulimu nansonyiwanga kasita abanyiko bwe banjagala kasemagesi kyatanga wabula musolidde mutyabaagala ekyali okulonga mutweseebaka n'ekirowoozo ekijja baagala mukikirize mukiyambe nekyonga buli muntu alenenyonoye watiribe eddambi okubaana nayesu obuyambi tubuwenga nga tutegeeka baanaziika n'okukumakuma bafiidde ebimala basiddewo tukyabaana ekisaati ekiwa omulala ageneraayitadde ng'ofaana akiwadde katonda omulamu muwakyakyateebaza ewa nebaza gwe n'ofuna kiibwa nayambananira njagala kutegeeraga newe wefuulire ddala tomanabanga kikolengo sijja kusobola kino kitegeero kyati nange ekibuuza kulemukukibuuza omulala kiri wakifuna ngaekyoddangamu kiyamayinga ewamwe muyimiridde mutyamu kirimu kyatiizibwa emyesuula ebiri nange ezze atiizi bulage kulagende muzisinkana amadda so si tunakwasaganya munnanga lidda nakuliga nti abakubaatunerebekazeddomi nyanda baani wasimula so nga ddala yabadde yetobaganya munnange yenze nategedde abantu katonda kuba wekwatabeeye eddala owanyeso si bantu basobolera sina kwe kuyonga omu nekyokala okiyonga omwoyo sinoyagala munnakonege omugakusindira ennaku nebwagiteeka bunyanga oyo mufiire ejjakusobola bwaba akunyumiza omazire bwasoobeddwe awo eriyo obuyinza akaaategedde ebintu bitegedde nnyo muno kusi esente obwenyingi n'obwentimo bwezibuza olowooza nnyo wabula ebezanga okudaagira obwabalina abantu kibanyinyiza nnyo omunkusere odaagalomuamateeka naawe akakola okafunye ngaokkiriza mu ggwanga ye kakadde okagamba nti ate ekirala kyoteeka okwewala bebazibwa bakwagalako ebintu abantu abakozesa amannya gano si omukulu taata era yabasinga ebirala onosigala okukyolo amalobozi abakadde gonna aganemibiri omuntu bwakugambanga nti nga bwolina ennyanja kanzitemba ninyo okuba muddemu nnyini nnyanja era nebiri mukendekanya nabyevubira mpanna okubyokwasinzaera omukoda atasabalesibayagala tewalagendakwogera awulira